bafaza n'abakristu kwekezia St. Kalori Rwange bonga gaba beitabi mkugaba msayi okendeza kubula ya guo mugwanga. Bano bategeza nti omusayi tegukole bwanga ddagala nga buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulaba nga agaba omusayi okumalawo ekizibu kino. Okusobola okuyamba bannaffe babeera mu bwetaavu bw'omusayi nga abagudde vaccines tuba tetutaguwa bajjasobola balina kujja mu bantu. Ayinza okuba muganda wange, ayinza okuba mwana wange, ayinza okuba omuntu yenna omuna Uganda nga yeetaaga omusayi, ayinza okuba mukazi wange, ayinza kuba enzikinyini ate omusayi tubagugula. Yes, Samuel Davis Wanteo okuva mu kitongole kya Uganda Blood Transfusion Services e Nakasero ategeeza nti kati ebbula ly'omusaayi ligenze likendeera nga kivudde ku bantu abeeyongedde okujjumbira omulanga gw'okugaba. Era nga kakano tukubiriza si kino omu yenna omugabi w'omusaayi agende mu maaso ng'akola ki agaba omusaayi tuleme kuddamu mu crisis oba mu bbula ly'omusaayi lye twalimu bannaffe bangi ne batuvaako ne bafa mu malwaliro ag'enjawulo. Omwami asobola okugaba omusaayi oluvannyuma lw'emyezi esatu, omukyala asobola okugaba omusaayi oluvannyuma lw'emyezi ena. Ono avumiridde abasawo abatunda omusaayi mu malwaliro n'asaba abantu okuddukira ku poliisi singa baba basanze omusawo agutunda. Oyo yenna akugamba nti leeta ssente bweziki osobole okufuna omusaayi, genda ku poliisi eri okumpi oba tegeeza Blood Bank mu bunambiro tusobole okuggyawo omubbi oyo. Bo abaala abagugabye batunnyonnyodde lwaki beetabye mu nteekateeka eno. Ate mu budde buno obwakalema Omukama atusaba okukola ebikolwa eby'ekisa n'okimu kukunga abakristu baffe okukola ebikolwa eby'ekisa nga tugaba omusaayi. Tujjumbire okugaba omusaayi. Bweba nga waliwo shortage y'omusaayi mu ggwanga tegugenda kuva walala. Nze naawe ffe tulina okugaba omusaayi ate omusaayi gulyoke gutuuke mu malwaliro. David Sekayombya yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.